aba x-ray okujjako ng'ensonga nkulu nnyo. Abaana abato baba bakyakula, x-ray zino teziba nnungi nnyo abaana abato okubeeramu. So tulwawo, omusawo alwawo nnyo okusukuma omwana oyo ku x-ray. Naye waliwo ensonga nga omusawo naye talina kyakukola ng'alina okusukuma omwana mu x-ray. For example, waliwo ekesi nga eya Burkitt's lymphoma. Burkitt's lymphoma oyo kansa w'omu bato. Olwo omusawo aba takyalina kyakukola ng'alina okukakasa ekintu kiridde paka wa. Kansa oyo amulidde paka wa. 2. Omwana afunye accident ey'amaanyi. Afunye accident ey'amaanyi. Olwo omusawo agamba, sina kyakukola. So in most cases omusawo watera okusukumira omwana ono mu x-ray nga it is life threatening oba nga kijja mukola kinagamba sina kyakukola. Naye mu embeera eza bulijjo tulwawo okusukuma omwana mu x-ray. Amanya gange nze kwagala Trevor, ndi musawo w'amannyo era nkolera ku Dino Dental Kampala. Maama omanyi otya obubonero ki obusobola okulaga nti omwana wo alirwala amannyo? Si bintu bingi nnyo, bintu bitono, ebintu ebya bulijjo. Naye ekituufu kiri nti buli omu aba asobola okulwala amannyo. Wabula wabeerawo oli omuntu ng'alina special, ng'alina circumstances ezize nti ate ye obulwadde bw'amannyo bujja muyisa bubi nnyo. Oyo omwana azaalibwa nga gwe maama waliko omulwadde ng'okyali lubuto. Oyo omwana obulwadde bwo buteeka okuba bwamukosa. Era ojja laba nti amannyo ge we gatandikira okujja gajja kuba galina endabika ey'enjawulo. Gayinza okubaako galimu kakala ak'enjawulo, gayinza okubaako galimu obutulituli obwa brown oba obwa white, gayinza okuba galiko olukuubo. Oyo omwana omanya nti amannyo ge si ga maanyi nnyo ng'amannyo ga buli omu olw'obulwadde lw'alina. Wabula ebirala biri nti omwana ebintu by'omuliisa ng'akyali muto biba bigenda mukosa. Nti ne waaba akuze ng'amannyo ago amato gavuddemu, era amakulu we gajja ye ng'omuntu ajja kuba ali used okulya kiri ekintu kyewamumanyiiza. Ekyo kibonero kinene nnyo nti amannyo ge gajja sigala nga gamuluma. Waliyo omwana gw'osanga ng'ayina ebintu ebiddugavu nga lulinga lukuubo luddugavu lutambulira kuli nnyo ng'awali ekibunaawo ng'amannyo gonna gakiina. Ekyo kiba kikulaga nti oyo omwana ayina obuwuka bungi nnyo mu kamwa ke okusinga abalala. Era kitegeeza nti omwana oyo ayinza okukosebwa obulwadde bw'ekibuno oba obw'amannyo nnyo okusinga banne. Obwo obubonero obumu bwe tusobola okulabirako nti ono omwana tuba tulina okumukwata mu njawulo okulaba nti gy'agenda obulwadde tebumukosa nnyo. Oh, ulcers. Completely ulcers. Kulidana lyo nandigezezzaako bigaanye. Asnil, jana adungi nnyo ate nga lyahabo. Yakasibwa ekitongole kya National Drug Authority ku ulcers n'ekikeeto. Nange dokita yakalindagirira naye nange lyankoledde. Ligezeeko nawe lijja. Mu kifo ky'okutegeka abagenyi balina okutuula ate mwe mutudde butuuzi. Nedda n'ekikeeto kibadde kimulumanyo kirabika alina ulcers. Mumuwadde Asnil. Nange mulimi. Liyamba okukendeeza acid ne gaasi mu lubuto. Buli maka tegandibuzeemu Asnil. Asangibwa mu matundiro g'eddagala wonna mu ggwanga naye ng'obulumi bwe bweyongera laba omusawo. Eno ye New
Vision Digital Experience app. Vision Group tuliisa obuyiiya obutabangawo mu ggwanga. The new Vision Digital Experience app ku ssimu yo buli kimu kyakutuukako butereevu nga tusinziira mu mikutu gya laadiyo zaffe ne TV. Yogere n'abaweereza abo abaakabi mu mboozi oba mu bifaananyi butereevu. Obulamu bw'emboozi buwandiikiddwa mu mawulire obiwa okugiraba mu bifaananyi. Kola kimu funa eggulire lyaffe noonyera olondebemu emboozi yonna ng'okosa diamond icon. Awo ebifaananyi by'emboozi eyo byakukuzannyira butereevu ku ssimu yo. Mu buyiiya buno buli ekigwawo kyakutegeezebwako butereevu ku ssimu yo. Bwe buyiiya obusoose ku ssemazinga wa Africa. Sarah Afro Chicks and Breeders Limited tukuleetedde obukoko bw'olunaku olumu obw'ekika kya kombu 5